ekyali ntandikwa ekafeero Jamada film tukyatandika butandisa ate ne tugenze maaso ku kitundu ekyokubiri twolekedde patu eya plan B oba oyinza giyita nkusibidde ekitundu ekyokubiri tuyina Kagwa Ramadhan mu firimu etandise yiga Conrad nga next screen kwali tukyatandika butandisi mwogeza Joseph nga ne muzanyi we netandika tosande kusubwa ntandikwa Nakito Shakira ekyatandika butandisi nga tugenda maaso so nga tulina mwana mwala babiri Annette nga next screen kwali nnyo tulina kusubwa Nansubuga Mariam ekyali ntandikwa era nga tugenda maaso Kafeero Jamada era nga akomye mu firimu yaffe etandika tulina Namatovu Peace ekyatandika butandisi tulina kusubwa Segu Jamisi ekyali ntandikwa tugenda maaso kyekitundu ekyokubiri ekyankusibiddeawo Sitole era ne script yakolebwa Kafeero Jamada kaado genda okudda erudda tulengera waliwo abayingidde mu nkola yeeyo banayinuka Serunjoji Babichi ye editor film ekyali ntandikwa tugenda maaso ku mulundi guno basoja batandise nawe bano basoja omanyi pulani byekulaga ebigenda maaso mu nsi oba okyevuma ebbwa erikuli ewe waka ng'ate waliwo mulirwana alina kokolo wa mubyenda buli omu addeyo waka abakyuse engoye bakyuse babadde balina okwegamba olulumba lwe beetegekera Kafeero Jamada ye director ya firimu eno kino kiggwa lwero baagala bakibe nga bakimaliza kiki bagenda okumaliriza bannaffe bano tukyatandika butandisi balina kye bagenda okumaliriza bamu ku baana b'okukyala erudda fundikira ekitundu ekyokubiri munnaffe nga bamukkiriza okutandika okubeera ne twafundikira ekitundu ekisooka nga munnaffe bamukkiriza okutandika okubeera ne mutabani we era nga bagamba omuzadde eno omusajja tewali tabbu kasita omwana gwaba asaba aweza emyaka 7 kakati waliwo muzibe kuba 2-2 babano yagati beregawo plan B sofunako omuwanguzi naye nze olw'obuyinza wange bw'omulamuzi w'okuntiko asemberayo ddala waliwo omuzannyo gubadde genda mu maaso n'abawagizi be ab'ekika ky'endiga buli omu agenda maaso okuba niyeetegekera ku luno olutabalo lwe baliko olutabalo lwaki nga bw'omanyi kwegamba mba mulina omuzannyo gwe mwolekedde buli omu okulaga nti azze amazeeko eno sayidi ey'abendiga esayidi ey'abendiga egwenganyeko n'ab'enkima bo bagamba omuliro gugenda kwaka ate ogwabo we gwaka tegenda kuzikira buli omu aba n'akalombolombo akalaga nti anonye buwanguzi ebiseera ebisinga mizannyo n'abawagizi ab'ekika ky'enkima kati ekika ky'enkima mwe muwaze mutya kuba buli omu yanoonya obubonero busatu nga ke kalago bagamba mwabana b'enkima mutusobola bazibu sobola bali ab'omu byalo abambala empale z'ebiraka abana b'enkima nkatubuka wamatubuka akayimba bakakola remix wama w'enkima gwetweyimiriridde babano kati muzannyo kiguno oguliko muzibe nga muzibe naye mukakalukanye era nsuubira abakontanyi baffe abakontanyi bali mu nsiika abakontanyi be baliwa lengera abakontanyi omuzannyo ne gutandika eyo ne tuvaayo kakati bwe tuvaayo tuddako mu maka munnaffe ge yaleka maka yagalekera omukyala era tuba tuli awo nga waliwazze waliyo akonkona lujji lwa mulembe nnyo gundi gwe muba n'enzigi naye genda okwetegereza ono soba alina abamukyalira buli kadde kati aba ali awo nga munywanyiwe maaso azze naba nemwana gw'emirembe nga gyakuteeba bannange ate siye mirembe banemwana gw'emirembe wateeba munnange nzize gunambiro oba nemwana gw'oli eno naye ate tulabika bebakwogini ali banjogeraku biki kweni munnange mbaddeeyo neŋŋamba nde ku mukwano gwange yagwa ku kibambulira banenga alaba omusajja okudduka banne ekintu ekyo nga kibi nnyo banenga wagwa ku kisiraani ate kitya abamu balaba omusajja okuddukako ekyo kiba kisiraani ono yalaba nga yeegazaanya bamuwa gaapu era buli kimu kyonna yeesa talina wamuluma yagamba ye yagoba ng'alaba omusajja amumazeeko emirembe
omusajja musiru omusajja muwumba tuutu omusajja n'atuuka okufuuka ekinga zamba mbufunze kubanga Kiwalabye nze ng'omukyala ye yakowa Kiwalabye yaneetaaga emirembe laba Kiwalabye yalema Kiwalabye yagaana mbu okumulabirira nga wekyali kyetaagisa bannaye abasajja bayiga otulabirira abasajja bayiga otuloleza nga abasajja abakumama omusajja n'afuuka omusajja nze tanfaako ne ŋŋamba kengobe embwa Kiwalabye ali mmezigo nze nasigaza enju wulira okwewaana ng'oyinza okugamba ekitiibwa ky'omukazi amaanyi g'omukazi gonna gali mavivi kino kyabere kyakuyiga eri buli mukazi gy'ava amaanyi g'omukazi gali mavivi era wagaana okozesa amaanyi gaago omanya obufumbo togenda kuleka nti ofuna nentuka okubeera nga mu maka muno tetukwatagana ono abadde azze musaasira musajja mudduka ovanga okubeera ku kyalo nti bannanga oyo omukazi oyo mulaba nti musajja bwe yanoba ekyo erinnya bbinyo at least boogera ku mukazi sajja nti mukazi we yanoba kuba ekyo kya bulijjo okunoba kuba kw'abakyala naye omusajja bw'anoba omukazi oba ofuuse tembere obudde bwo bw'oba muti gwe guno gwe bayita omwera mannyo neetaaga obudde bwo okunfaako okundabirira omusajja tamulabirira bannaye alamusiiga ebizigo kungalamiza ku kyala kujjayo kwagato kunkuba kakano ono kyamuggwako kunkuba n'alyoka nkuba bw'olaba yamukuba engato y'akakondo mu santiri nze ngaze bw'ondaba ng'odda ku nze ng'okuba bamukuba n'aguba n'obukongovula obulaba yaguba sajja muzibu nnyo ekyo yamufuula eggalabi ate nga teri muntu mugumu kukira ddiba lya nswaswa sookoleke gwe mala okufuna ekyokunywa olyokompulira amata amafu ago oyo bujwanga tonnyumiza owa Kiwalabye kale ogenda okuddako eno omanye obulamu bw'omukyalo bunyuma outing ziba za mu bitooke mutuula ku bino ebijanjalo bye baakuba ne bajjamu ebisusunku ebyo byonna byonkolera ali mu kwebaza bane mwana ng'esimanyi ng'egye nakwebaza naye nga mbasajja okala kisooka vaawo situla amaaso g'omutwe okimanyi nti katulabe byogera obikakasa yakana ojja kunkwasa ensonyi ojja kwasa ensonyi byogera obikakasa bwana mala engeri gyali mulaavu ye alaba ensonyi ne bagisigalako babiri n'omusajja we ekyamagero banne mukama n'asooka n'alyoka agamba mbu oba ensi eggwawo n'alekako omusajja omu wekka gwe tubeera babiri asajja yonna alabiri awo ne baba taata kyogamba taata we ne waba afudde naye yomu ku bisajja sajja taata ne waafa era nkaba mukala awo ne tumuziika ne kiggwa naye enkeera alaluba mubeyi kuba nsanyukirawo bane musajja gw'omu ozijukiziza naka kati ate oyo omukazi aba muzibu nnyo ovanga ku muwala yeerabira abeewaabwe ye n'asala bagende n'omusajja banne mwana gw'onsanyusa bisubi binsalaasala mu kisaala kyokka gwe weegenya ne lunaku lw'eggulu wagenze kale ekino kyadde kintabudde akasaka kajjo kabaddemu egundi bamukasaka nnyo gye bakyama naye eyo sige nafunye awalala nafunye awo olumbugo teruseewa genza okuddamu okuzuuka kati era nga siddamu kukuza eri mu kasaka ka kamyu eggulu yamutuse mu kasaka ka kamyu kati enjawulo yaddemu kamyu yonna yadde byakamyu byereere mbadde mmanyi tonoolera kasinza lava eri wano gamba tukaddemu anko adde ayagala baddemu ovanga kumuwala nga yagamba tundemu kirabo wuno yakimugamba okakasa wange kati nakayogo badduga akamiya kuwokyeza oli muzannyo netudde eno gwe bazza okukyalira yagoba omusajja ali wano yagamba alinga malayika yeetiriboosa kumbe mbyongerayo mu bannamateeka nga tugenda mu bannamateeka ng'agenda maaso amunyumiza akakodyo ke yakozesa okubba abasajja banna abakazi mwekaza ne waliwo abasajja abatabbika kyova olaba abaninga yagamba witagawo ku kipapula kya seminti ate bonobonobono otwala ki birala nga yeerabira w'omugambira omuniga tugabane ebintu kale siganye kyekipapula nkikulekedde mwala alinnya afuna ekirala kwadiweya kuba olwe bakambwe omuki ava erikwe gaayina amaze okwekuttira ng'omubulirayo kasasiro omusimanyi biki tugenda mu maaso era omuniga waba aterekaga kanterekaneza kakomando omanyi badde mumwekyusa nga yinza okwekyusa enkya nosibya enjala
Bwannamunigino. Ono yeewaanira mu bulamu bwe okuba nti ali omu. Njagala. Nze bannange mmanyi nze bantambudde bangenze mu bidongo oba nsuzeeyo bankoze eki. Ne mukubo sikyatyamu. Ne bandeepinga ataani anaagamba ni bakuyisizza bubi. Buli kimu ndi waddembe lyange. Waddembe okubeya, waddembe okuyuzunga n'anoonya obulwadde bwe, waddembe okukola kyonna. Navuma embwa. Sooka oleke. Ng'omwana Omusajja yafuuka mbwa. Omusajja yamukolerera mazima ezaali entuuyo ze. naye omwana Essaawa eno mbwa. Era abasajja siba. Era tulina nnyo okuyiga obufumbo bwa kontulakiti kati. Bagende beyagalira ekyo. Mpira mugusambire contract. Manye nti mune nkwasizaayo mwaka guno. Mba mutuka myezi 11 awatandika okunoonya obufumbo obuddako mwaka omulala. Amanyi nti nno ajja kuba nnumiza nnyo okuntwalako omwana. Kumbe anyamba biyambi kweseetinga. Naye nze Bwe natula wansi ne ndowooza ne nkosa obwongo bwange ne nga laba omukazi ono kamuleka agende n'omuki n'omwana bana mbu yakayanira omwana n'amulekera. kuzeekuzeemu asuka emyaka 7. Kati Ndi nani? baamusaba baamusudde amugamba nti omwana alina okuba ne taata we ku myaka 7 abadde mbobeera naye. Kati ye ono yagamba abadde nga yeeseetinga bweseetinze. Ekyo agenda kumpulira akanfaamu. Mwana wange alina okudda. Ebyo byawuza simanyi omwana we. Omwana nga alina okudda ngenda mubonyaabonya. Ekigendwa ky'omukazi ono kyakubonyaabonya musajja. Abakazi bwe bano bakuba sajja baba tebayagala kulabika ne balaba nga balyoke. Abayagala aboneebona alye ne ku ttaka. nze mirembe ekuma. Naye ekirungi ekiriwo eddogo lyafuluka simu kyasobola kutuloga. Terikyakwata. Saagala. Wali wamedda eddogo erikwata? Ngalijja wa? Ajja kumpulira. Egenda maaso. Eddogo sirikyaliyo. Naye agambe se bajja kufaafaagana naye. Kaakati neerudda. Waliwo omukungu atuuka. Musajja atumuzibe. Naye ng'agenda ku ssomero n'asoma okumanya naye Katonda alina engeri gy'akola ebintu bye. Oyo gw'olaba buli lunaku waayita amanyiiwo. Alina mukwano gwe bw'ava ku ssomero gy'ayitira erudda. Nze nsanyusa okulaba. Wayi muganda nga nsanyusa okulaba muganda omaze nojja. Oyingiddewo. Tulirako wano. Jangu gw'osooka obukyaga. Bano baatuliddeko. Asanyusa omula akumba oli awulidde omusanga. Bakulaba. Awulira bulizi talaba. Ne pamkia. Bikwedde. Iye. Laba. Yawunde mayiweza. Abadde alaba bikonde bya Pacquiao ne Mayweather. Kono ndo wagirani. Wanga Kaddugala. Awagira Kaddugala Mayweather. Ola kuleka Kaddugala mna. Nempagira Cherupe. Wulira. Goina makesi. Ye. Singa ku Museveni n'Abaddugavu twali tulina emitima weegi. Wuliriza. Gira bakaddugala bannaffe. Singa tuwakulaakulana dda. Lola buli. Awagira Cherupe. Sajafu. Nuga. Yafa. Kakando muzibe. Egwagi. Asasira abantu bagira bacherupo oli omusanga agamba yoyo waffe. Simanyi mpagirani mundi waseno. Enambole situkulaba. Kairo akube enambole wabeera y'abakozi. Ngompira guwedde kye kitutiisaayo. Bacherupe bakyatufuga nnyo. Tugenda maaso. Balityo kulabika nate balitya atereza manda mwana gwe bannange aliwo n'abadde atereza bigimusa ne bannaye musajja gwe kalunatu ula kali emyaka Kulantya. okimanyi bwe wali nga nkyalika nakatobe nti nakati bwoli Nze mulimu abantu bemutunulira ku kyalo nga temukula sunsa mere nganda binyambye baatuzaala Charles Ayonka wamu. naye twakula ne tumuleka Kulya akyali mugumu. mulimu abantu bo nga tebakula Nze semanyiza butto. wandita Ndi nnyo ku doodo. Mere nganda. engeri gy'atadoodo mu kye kimuganya okukula Nga. obukupa ali wamu yakupa ali awo Mulongo. Wanga oli luno. kikyata alina amannya yemaanyi mapya buli kaseera abamaanyi mapya balakyanagwe bannange ng'onyiriridde katulabe ennyirira abula yanyirira ogenda okulengera buli kimu bw'ati atunula alaba okuguukirira agguka buli wamu oba obaako b'oyisa ogguka balukoni
yakola buli mwana muwala buli wamu yenna wakola ensuwa katulabe ensuwa Chuka. namwongera ensuwa Mabeka ni mwana security ni guruguru banange simanyi nti omuntu ayinza ommenya ekkomera eryo nobody can do that to break that prison ayagala kuyingira mu kkomera Natembera ye Kampala wa Kizibwe wange. mulongo yakadda Mwazeke na kubiri. Kizibwe yamufubutudde ng'amumanyira amwabulabula abavubuka b'okukyalo ate bane omuntu kasita agendako omuzigo gw'essite akomawo mu kyalo nga muzibu nnyo Kizibwe wange yangobye. ayogera mazima bayamazi bagali kufuula ow'eddembe waliwo okudda ku kyalo n'ogaaze kummula muddayo kumba eri bifu yayogera ne banvu mugosaka mukazi yangobye yaŋŋambye enviiri ogende ne ŋŋamba kanve wano Kyenayagaliza embazi. okimanyi bulijjo essala zesaba Katonda yaziwulidde nakamba singa abawo ekigobodde mwana gwe kuba baŋŋamba oli eyo totiba otiribuna katulabe gwe ayalabbi yawulira ng'afunye essanyu buli wamu mwana gwe Sikuwagala. kiki bannange mpulira n'akamenya ekkomera ate ng'omenya kukujja yaani abasibe bali eri abasibe Kunkubya nakimuli. gwe mwana gwe okimanyi nakimuli Senga mpulira sina. baŋŋamba mbu oyagala nakimuli ate nga ndi yagamba nti nze mmenya ekkomera lya nakimuli nze nakimuli leka Kyaliwe. baŋŋamba wamuzaalamu omwana Sibigamba. nedda kati kankunyonyola wulira omuyaye Okiwulira? nakimuli Nokanewe twali tuli awo munange nga tuli mu mugundi eri ewakasaato mu mugundi akyusa emboozi ku kino kyalabe tayinza butagikyusa kakati nga tuba tuli mu mugundi emmanga mu mapeera asoose mapapaali tuba mu mapeera tuti ndabinda kati enkuba nebanga ejja ne mugaa twandigize ngeri ovakedo gye tumulaba ate nga n'amapapaali weewaawo kati enkuba ebindabinda eti egenda okukwatakwata laddu n'eryoka egira laddu n'emyansa ne nga laddu emyansiza laddu n'emyansa laddu n'empulira nga laddu emyansiza ngenda okugera laddu n'emyansa ngenda ogeregera nga laddu emyansizaawo ono awulira laddu ejebaluka kati laddu weekumyansa eti okubanga ebaluka omulundi gumu bwe guti bwebaluka omulundi bwebaluka bweti laddu ngenda okuweereza ensasage nejja muwala nenjangwa ku muwala nti ogenda okugira ati ng'ekkomera ligize bane wanyweza ngenda onyweza omuwala ngenda okuba nga atagulukukayo bwe nti ng'ekkomera ligizemu nga ndimenye komera nendimenya komera kakati awo munange emboozi eriwo tugenda maaso Sooka oleke. Lwankuba. laddu omusinde gwa laddu guli gwe gwamenye kakati laddu yeeriwa yamenya ekkomera lya nakimuli naye nga laddu yamukanga kati mukumutomera ati yamutomera tagenderedde mwala najjafunaawo ulayenza sikiriiko ekyo kasita gwe oli munango bongoba naye ngobera just wali nali nkigira nti okya eyo engatto eyo eriko wagundi engatto ye bwomu ku kyalo kuno era tayagala muntu yenna kwegamba yalina n'obukodyo bw'essite obw'okufunyako empale empanvu yalina obukodyo bw'ekibuga era yalina okulaba wala avudde e Kampala tegeeza bali bumu nekizibwewo kati kyogenda okunyambamu tugenda genda kati gye tugenda okukola tugende tulabe nakimuli wewabeera mugyeyo ndaba omwana nga tumugjayo kati tuddemu tube nga tuba nokimanyi oli myaka mingi okusinga nze age is just a number age tekitegeeza nti gundi olaba mundabye n'envi ate bumasini obwajja bulwezimera wasala naye bwe oyagala sente kati kino kyo sifo byonna byennina nze ngenda kulabika sente sizirina naye omutima guugwo ebyesente tewali nina mutima gwenkuwadde ate gwenkwagadde nyo labanga okuba abawala ngamba bawa n'entumbwe kakati nogenda okudda eno amaziga gabalukawo wano mu maka amawulire gantuuseeko kikeerezi nenawe maama muneeno olusonyiwa obutaziika okufa okwamangu kutyo kakati nono yali muganda wa nnyina anayinza okufa kwa maama Kiwalabye kwankubyewa Kiwalabye nnyina yafa omukazi yamuvumaavuma namala namuvumaavuma namulwaza puresha mukazi wattu puresha yalinnya era puresha weerinnya yagaana okukka nawulidde nze nga ne pulaani empeddeko egenda mu maaso
laba bwembifuna nga leeti saasobola kuziika. Yafunye amawulire ono nno yali mukwano gwa Mirembe. Mirembe yafuuka ekyegugungo. Siddangayo kumanya bimukwatako yadde. Era tamanyi kikwatagana kuki ku Mirembe, tamanyi kiri maka gaabwe. Yagezaako nnyo mu kansolinga era bayomba bubi nnyo ng'agezaako mubuulira ekituufu kyakoze. Ekintu ekyo sikyali ku mulamwa eky'okuvuma omusajja. Abakazi bavuma abasajja bulijjo naye tolikwata kkubo n'olabika nazaalawo. Ekintu ekyo si kirungi. Mukazi okuvuma nazaalawo kyetaaga nga gw'ovuma famire tonnagizaalamu mwana kubanga toligizaalamu ng'olina n'entegeka ezigenda. Muto wange si kirala. Ono yali mukulu. Maama wa Kibalabye ono yali baaba we. Yavumanga nazaala we. Yamuvumanga omukazi oli Mirembe yajja n'avuma omukazi buli lunaku ng'amuvuma n'atuuka omukunkumula okumufuula emiyembe n'amuvuma nnyo bw'atyo. Era mu kumuvuma obwenkanidde omukazi pressure yamukuba. Mwana munne mufida. Wangi. Ebimu ku bintu maama bye yalowoozangako maama wa Kiwalabye. Mwana wange yakola ebintu bye. Mwana yatandika manyi, mwana si mubbi, mwana talina gye yabba. Atandise okukola bannange omwana ng'akoze. Kati ate maali gy'abadde afunye omukazi wuno agimubbyeko. N'amutwala mu fidda amwawaabidde buli lunaku yamukeererangako ng'ekyenkya kyabivumo buli lunaku byakeeza bano. Maama omwana wa mugamba mwana wa maama maama kitalo. Bizibu. Ekyatandika butandisi era nga tugenda mu maaso kyekitundu ekyokubiri ekya pulaani B. Efirimu eno nja kugiweereza buli omu gy'ava nti mukazi kubanga esinze kutunula nnyo mu mpisa z'abakyala. Egenda maaso yekwatagana ku mbeera gye tutambulira mu nsi. Namunaye maama sirina kyokkola. Kitalo nnyo ekyamutoowo naye amataaba gaago amataaba ate sente naye olagawala. Nange oziiza n'abali abakaaba. Osinza abakaaba ofuna n'abalala abataziika bajja baziike mu nziika eno. Kira munnange ozizaawo ekiriza sagenda mu bugi bw'abakungubazi. Singa balina bawandiika amataaba ago. Tugenda maaso mwana storage. Tubatuya. Gwe. Storage. Tomwali. Ataliyo. Mbadde nyala mulaba kubanja amakama kyankala mugalabirawo. Gaba ebintu byange ataliyo. Ono abadde anoonya ekitiiyo ataata yatugaana okugaba omanya oyo w'omusi wampi wa musambagere. Kuddenja. Katukoze tutya temugize temunya. Muwanguzi. Muwanguzi. Ngenzi nga sikubuziza kulungi. Toyina bulungi obulungi tayina bulungi bwali. Ate nina muwadde so. Ate wali buzibu. Muwanguzi. Okay. Kakati. Sente zino nziwadde ono. Okay, mubere bulungi. Mubere kiriya. Kale, webale. Bakwasiza alaba. Kale muwanguzi. Owa atuwaddeyo mmeka? 10. Leta ndabe. Manya mpulire. Teri ka 10 waziba 2 tosiruwala. Nedda mbadde nyangire omunange oba kiki oba neesiga. Ekyo tandise obutankwesiga. Kubanga omuteresi ayinza n'okukubya emiggo omugampaayo omutwalo najjayo olwasa. Ebintu byonna babikwata ne babimuwa. Nze ne ndowooza tugenda maaso. Ate kati mutawaana ki? Mirembe kye yabaddeko yabadde mbu ayagala mwana we ono Kayongo. Kakati no Mirembe atandise okuddamu okusiikuula enkundi era nga wetwogerera agamba awulira ayagala mwana. Ebintu bino si birungi okutwaliza awamu. Bagamba Kayongo emyaka gy'alimu naye munnange kubeera nga bw'omanya era amateeka bwe gakola tuufu nnyo. Bali bagambe ndi mwana mukulu atuuse okuba n'ekitaawe era bwe kiba bwe kityo omwana alabike nga maaso n'okuleka ndi aba n'ekitaawe. Takkiriza omuntu yenna ekyo balina okugamba kubanga omwana oyo musa. Omwana Kayongo talina kuleka ndedda ku sayidi ya nnyina, alina okulira mu bantu be bwe kibanga obusobozi we buli era nga tewalina nsonga yonna lwaki omwana abeera sayidi eri ey'obukojja
alina okubanga avaayo. Omukazi ku ngeri gyeyisanga entalumbwa atwala omwana afa amukuze mu mpisa ezembi. Omwana asaanidde ovaayo. Yatubeerera ki? Mirembe alinga Nankani gwe babateekera mu mmindi ne bamubafuuyira mu mmindi. Simanyi naye nga ajja kakana maama teweera. Ono nno ye muto w'oli. Maama yasigala okulabika nti akuuma abaana bano newankubadde nga abaana bakulu wabula baba bato eri bamaama. Taata yabadde ki? Akuuma maama. Akati n'emboozi kikyate gwe. Amukubira kumusaba ssente za kameeza. Agomaka. Amukubisa kimigere teke. Amukwate namugalamiza namukuba emiggo ki. Amukwata waki. Namunyweza. Yakubakwata maama nga zakwata mubbi ne bayisuula eri. Ekyayamba mugogwe naye yali akubbye omutwe awazibu. Bambi embeera yeekeraliikiriza. Kino kizibu kinene nnyo. Tekyetaaga kupapa. Paamu akadde nyene ndooze. Kati abaana b'ennaku zino ate bategeera osinga abantu abakulu. Sijja. Bakubye tabaminuka. Gwowoza simanyi maama oba amukubye. Tuba tuli awo. Tuli akuwa. Kyalo. Akaseru nkumu. Muli mutya seeru. Gyebaleko luze. Kale. Maama antumye ku mazzi g'okunywa. Bannanga abantu b'omukyalo basaba. Tama musabiriza. Musaba baba bawandiika katono. Kane ku kyalo ki. Ku kyalo babogerako mu mukyasinza okusaba buli kanve na wano bulunaku tubawa. Nakuwadde ku makya ne mu ttuntu n'olweggula apaana komawo wiiki ejja. Yawola okukima amazzi n'okusaba amazzi g'okunywa. Mazzi g'okunywa mwala kamuze kulya bwobwe tuli eno mumanyi mugemu twogereko twafumbye ebijanja aluba mukene. Mwesha amazzi b'ekiti. Naye nakanya ku nkubulire. Amazima gasigala mazima. Ulira. Ekyalo kino kyonna okiraba kiboogerako tewali kye mutasaba. Mubulako kimu kujja kusaba bulya mu kyoto timunuuneko ekikeeto kibaluma. Kati okwo kwogerera. Nsabye ekyo kuba ku makya. Tewaze ewaka n'osaba ekibiriiti. Ekibiriiti nekitegeeza kyalo kyonna kiramba kutwogerako. Ulira. Ne nkubulire. Nakanya. Sajja yagala emirembe. Naye woze wano emirembe ne gibulawo. Mbuuzi olagawa. Ozanya n'okuzanya. Gwoba okyali kukukaabira musimayo mukazi atabuse. Waliwo ate embeera endala gyetabukidde. Mirembe yayisa bubi mu Kiwalabi. Bambi. Amukaka. Ono okuva luliwe yajja okulaba kulabika nti alaba ku maama ono. Tamanyi Kiwalabi ali mu mbeera ki. N'atwaliramu ne Nazaalawo. Teyakoma okwo. N'addira ebintu mu nnyumba byonna n'abisiba n'abyetikka n'abitwala. Ekyago wa Kiwalabi kyali kizibu nnyo. Siriikiridde. Era nganze ebintu ebyo kwegamba ng'ono yali mukwano gw'oli yagenza okyetegereza obulungi nga basaanidde okubaako n'engeri balina okuba nga beetondera Kiwalabi. Kuba tebamanyi mbeera gye yali omusajja yali makaaga agali gatuukiridde. Bannanga abakazi muzze emabega. Naye ng'ate abakazi abalungi batwala mu maaso. Mukazi yenna yandibadde mugongo gwa bba. Naye abakazi mutufuukidde ebbereege. Okusonyiwa tekugaanibwa. Kali bambi abadde azze omulayika ndi ambuulira maama. Okwetondera. Nze ngamba oli. Abadde ayagala yagende. Alabe Kiwalabi amwetondere. Maama agaasi kyandibadde kibi. Ekituufu kiri nti Kiwalabi amanyi nti ono yali mukwano gwa Mirembe. Ate ebiseera ebisinga bagamba nti mukazi wo omuntu gw'ayita naye oba oliawo empisa ze z'abakola ki ziba zifaanagana. Kakyatagala Kiwalabi kwe kumwetikka. Era ayagala agende wa Kiwalabi alabike ng'amwetondera. Asobole omunyonyola nti mukazi wo nze nalinga mubuulirira bubuulirizi so si kumwonoona. Munnange tontwala obubi. Wiiki ejja ofunemu olunaku lwonna ojja kutwaleyo. Yamuga ojja kujja nkutwale gyali wa Kiwalabi. Eni munnaye kale maama neeyanzeege. Tomanyi kyonkoledde. Naamune maama ekyo ojja kuba onnyambye. Njagala ngende neetondera omusajja oyo kuba muntu mulamu. Weebale munnange kumbuuzaako. Ondabyeko nnyo munnange. Ekizibu kyonna kirowoozaako entegetege ne zinfamba. Okwo kufaama. Ono alina ekizibu. Magezi ag'okuwa. Naye ekizibu kyonna okumanya kinene kifaama entegetege. Ekizibu kyo seeru nkumanya kiŋŋamba. Nensi n'enteni kuba omuzadde yenna ng'ategeera bulungi nga talina katuli ku bwongo tasobola kuba mukyala we ng'abaana abo bye balaba. Bali alina ekizibu bambi ajja akibulira mikwano gye.
ekisinza omutabula maama bamufudde akagoma aye naku zino avuganga namunjoloba n'olwekyo nze amagezi genkuwa womulaba atandise omukuba bw'ati dduka ku poliisi omuloopeyo bamuteeke mu mbuzi ekogga akoggereyo akikakasi amitayimbwa. Taata yamusasulira school fees kati anamusasula ali mu kkomera ate kagezi omusasula nga ali mu kagezi nnyo oddayo omulundi ogwokubiri ng'omuloopa nga oba mwongerayo kati atona amagezi galeese kwe ga mazibu nnyo aye muwawabire ku polisi olaba akuba nnyoko kono nale bwe namukuba school fees anazikolera mu kaduukulu kweni nane mu kkomero inoyo bw'abanga tazikuweereddeyo school fees mu kkomera bamwongereyo ku meere mwana ojja nondabako osuulira omwoyo akati no baba bagenda asibula omugenyi omwana wange Mvudde. kwata wano byolesa ali atya ava wakiwalabye Era akutumidde. gyava Nebino mufulete. bannange amwereza n'omuweereza yampeereza Ssebegugu waliwo amwereza entanda yiyo Ssebegugu nti nze njagala omugaati bannange omwana oba yakimanya atya nti nze njagala nnyo omugaati ajijijiji newe kutaba bulubandi kazita kasukaali keekaako yawulira nga bamutuuse owange maama nkukomeza na wano ndikansooka enzireyo nfumbe n'ekikanga balwaire otyo bonna tabaze emigaati gino kitegeeza mwana gwe banenga ndudukula ali bamanyiganye sibona enjijinga newukuza entumbwe awukuza ettama osabye nekakoba bagandikako bawa abagagga abakazi bedda balinga bafala kulaba nekakoba amanyi oyina essente bali basiru nnyo kati abanika kye batandika nga asibako obwoya bw'embuzi kolakakoba awo kwendi anoonya Kiwalabye kwenki Kiwalabye gwe njagala tamanya ku Kiwalabye gwe mulaba musajja mu ekintu ekyatuka ku Kiwalabye bannaye unaawula kimutabudde Kiwalabye omanyi yali musajja mulungi bannaye musajja wampisa omusajja atayomba omusajja omukakkamu manyi abakazi babala ono agamba awuli agala amulabeko njagala olabe baga Kiwalabye yafuna gyapangisa naye talina mukazi kati agala lekendi amulabako Oli ataliiwo. Nze nga kati lwaki Kiwalabye nze mu kifo kya Kiwalabye kuba nange wendi Kiwalabye omunoonya mugamba ki manyi abakazi balaba balina ayinza obala akazannyo kaawo engeri Kiwalabye ono gyayomba n'omukazi ye n'anoba oyaba musajja mulungi omufumbirwayo omwaka n'omuyombesa n'anoba n'akulekera ebintu kubanga naye tetumanya no kikyamwagaza manyi akeera ku mulimu naye kirungi waleka ekisumuluzo omanyiwo kati nja ono amugamba ndi kale oba nakusanga mu nja kutwalayo kazite ekisumuluzo kimanyiddwa bwe kiri nze nja kutwala nkugulira akusange kweni awuza nnyo paati ano tugenda mu maaso ndi wano ku gate Vincent ono maaso kati maaso akubira alina gwakola bamuyita Vincent anji munange nafuna ebizibu enyo ali kukikomera kweni munange omanyi looni yantwalaganya banzi bakasente ennyumba nengisinga siyadda senabutiti kati nsula eno nabutiti akayumba kange kalike nali nzimbira omugenzi kensulamu era alina akayumba kazimbira nnyina kade bamugoba mukiraba gaali amaka bulaba looni n'okumanya nange abantu Katonda tutondera nga tulina okwegendereza gwe n'ozimbaga amaka ate ne weewola looni oba wagigula mu looni amaka bagazimba mu looni wensi mwakula mutya banyabo pulanibi nolera kyonenedde ekisiru kigezezzaako kumpa obusiru naye nze nembugaana ono amanyi mukwano gw'obusiru waddamu wa bubuuse alekerawo okusaa sente zakka y'amagezi galabye agenda kugamba amawa alekerawo saba sente ez'okkameza nyamuyamba oba si ekyafuna omulimu tukole babiri muwanguzi awulira yensi yagiwangula tayagala kulaba ku bizibu byayo nakanjaka ate nno yo yazze balina ge basinga okutya alabikira mu bbala lyakusaba buli wajja baleera anonya ekibaba beeraliikiriva enjoka zibasala gyebale oluze kiki luzze gyebaleko muwanguzi ki nze nkola gwakulya talina gyakola okugjako okulya ayo kasita nagwo mulimu luze mama ntumye ku munnyo
Batebye. Ena mwanda nsuso okusabiriza. Ulira. Omunya kintu kitono nnyo tesobola kutwawula. Kitono nnyo. Atigoza okukima kitaawe yagubuze. Tozo kusaba mutali magombe lwamu nnyo. Omunya Ulira tabu. mutali magombe. Kati buleke nze Seguya. Kunsi ya Mukameno nze Seguya. Atabavu becha. Nze nkoze eki. Omboza kyokoze gyobula toshiraba. Kati guleke. Mwanguzi. Ensojirabi. Zasijiraba njodi ndabunditse. Nkozi wamu. Filimu yino. Genda maaso. Gamba mukwano tobeeranga wenyamira buli ssaawa. Akano ogenda okudda eno. Tutambule. Waliwo abali mulaavu. Tuuka ku buli muntu. Kasita eky'omukisa kye. Namunange tuddamu nkweraliikirira kasa tulina etandikwa. Vincent yali mugagga ali alina akasente ne looni. Abantu balya looni ne bazima looni era kwega kuba kuzirya. Ali okulya sente ze nali okatugubalira. Era kati ali wano. Yagaza. Namunange. Mwebale kungomya ono yamugumyako. Z'amasuubi. Okubeera nti ogumya buli. Era neebaza Katonda okuba ni muno byonna ebyanvaako. Ate gwe wasigala wooli. Ani yandibaddewo okungumya mu kaseera kano ak'okuyiikayiika. Bane mwana gwe neeyongedde okwagala. Bannange ongumiza nnyo munnange mukwano neeyanzeege. Tugenda mu maaso. Waliyo akonkona. Waliwo akonkona. Yingira nnyabo. Mugamba jje. Maaso. Genda okulengera maaso yazze. Maze n'otuuka. Ntuuse. Sense okulaba. Kali kumbe maaso abadde amunoonyeza era ewakadde ku kikomera kye. Maaso. Mayisa wabeerayo n'emikwano. Nze seesembereza mikwano gy'abakazi. Tuli wano. Ungambye ennyumba yo baki. Sina wanyina mukwano gwange omukazi nja kwekebera mutulabe wanyina mukwano gwange omukazi. Sirina. Nja kwekebera bulungi. Kati ono mukwano gwe. Yeah. Innocent omuyita Kizibu kino kiri mu nsi bani. Ono ye buli kimu kyange. Kubanga yambezaawo. Vincent. Ndirako nange. Vincent tuwulire. Maaso abadde azze kulaba mukwano gwe. Biwanvu. Bintu bizibu. Ono tamanyi maaso. Mukazi wa Vincent gwe yali amanyi mulala. Looni bwe yamukabba. Abasajja bansanga wange. Ulira. Bamufera. Nsomera ddiiru. Bamusomera ebaluka. Amafuta g'ebunyolo. Musime bagenda kusima amafuta ebunyolo, simanyi bagenda kugira enzitunula. Babenga omuntu ajja atanagamba mbu simanyi tuli mafuta ebunyolo nga. Sibe bayinginiya. Sajja mafuta gasimwa bagundi. Ate mbuulye nga akusomera mu lulimi lw'otegeera. Mutugenda kubalula ddiiru mafuta gai tulinako waafu. Kati kyetaagisaamu akasente okase ku akawunti. Ampa ssente nga ndina abasajja. Laba. Naye bw'ayita akaseera katono nnyo. Yasinga nnyumba. Banka. Agenda mu banka nga sayo majja. Tewali n'ekikumi. Kati ne ssente yagenda okuddayo kebera ku akawunti kwe yazisa kwe bamugamba azisse. Manyisa asajja agamba mbu simanyi teeka ssente ku akawunti eno zikule. Kumbe zaatutuwala. Agenda okuddokera nga sikuli. Abasajja nabo bennyini nga tamanyi gye baakwata. Ekibuga kiyimiriddemu abantu bangi abayimiriddeyo ku kufera bannaabwe bo babeewo. Nendaba. Ekyo kye kizibu ekisookerwako ddala. Nensiraana nemmanya nti ndukuddemu. Lengera. Nensiikiina. Nembeera wano nga nzenna ninga tali ku nsi. Era n'omuntu eyaliŋŋumiza mukyala wange naye n'atambula. Omukazi naye kye yakola kwe kumulekawo. Eyalina okumugumya okumuzzaamu amaanyi. Omukazi yajja mukole mubeeko we mutuuka ate mutuuseyo muddayo wansi anaasibamu olw'oluguudo. Olw'okula nga bwe tuddayo tukule nga bwe tuddayo. N'anoonya abaakula edda.
Weetaaga pulaani B yokka. Yamugaa kituufu obulamu pulaani B. Manyi buli muntu pulaani A bwegaana oba ne pulaani B. Kyenkugamba yensi mwe onamugamba bulijjo bwenti bwe nkugamba. Toli atambula ku pulaani A. Pulaani A bwegaana olina okudda ku pulaani B. Abasinga tuladda ku pulaani B. Nkiriza. Ate nga tugezaako okuyiyayiya necca tulina okugiraba. Ozannya ggwe. Pulaani B obeera waawo mpola mpola nga bw'oyugirako awo ku pulaani B. Naye bw'ogira osobola okudda ku pulaani C. Omuntu mukyala wange ono neebaza okulaba tugenda maaso buli lunaku olukya kuggulwamu ati sajja atwa amaziga gamuyita muzi omusajja yali abala empapula ate nga zabizikezike kakati okutandika okubala ebinusu ate nga bya 10 nga mulimu n'obwataano. Omusajja watuukireko abakaloboozi k'omunda ako ono yamutulekanneerabira oli musajja mwavu n'agamba ni omukazi nandika mu mukozi ono laba kakati nomba ono yali mukozi owawaka. Omukozi bwe yali ow'ewaka embeera bwetaama omukozi ono baali bamujja wala era ye yekka amulabirira buli munaleka ndi agumya munne ono amugamba olina ofuna pulaani B. Kakati n'okuvaawo ng'amuyita ye maaso n'osuulira ku mwoyo. saagala nnyo kubeera na mikwano mikazi gino. Oyo omukyala wamufuna oti? Omukyala oyo twalinga tubeera agenda maaso ng'atuyambako. Ambuuza ku ky'omukyalo ono gw'alabye. Yali mukozi, omukazi yali mukozi. Bw'agenda kati oli bwe yanoba nga nange munange sikyalina muntu angumya. Omukozi twamuwa ssente addeyo naye nga baasi z'ewaabwe babazaala wala 9,000. Eyo wala kweri waabwe. Kati sukulu fees za baasi zaali ntono. Kati kumbe bali bali mu kwogera omukazi ali mu balumika abawulira naye nga amugambe baasi ssente ze bawa omukozi okuddayo zaali ntono. Omukozi n'asala basigale ne boosi we nga bayambagana era we baali bayambagana n'amuyambira ddala. Kati yali asula mu kisenge ky'abakozi asula mu kya mukama we kono n'oddira mukomba box n'omufuula mukazi wo. Bali bamukomba box tebaba mukisa tambula n'agenda. Naye abantu abasinga sibakimanyi waliwo ku nsi kuno abantu abazaalibwa nga alina kubeera bamukomba box. Ekyo tokiwakana nze nabagamba nga mwekebera bannange woli wewe abatuufu oyimiridde mulina okwezuula. Oyinza okuyimirira awantu nga kituufu oyimiridde mu bbala kyamu nga wazaalibwa kubeera busigaalo. Omwana ngandi walo ono yaba tosobola kummanyira ndeka n'okundeka ono mukazi simuta kano tudde ewoono maama akubira nnyina gyendi munna ate mwegendereze nnyo entunula y'obukazi. Akakazi kaba akakazi okalabira katunula lulakya kabbi kaliraba kano. Asigenda kujja naye ngenda kuweereza drive ebintu byonna bireete kuba nfunyewo olugendo olw'amangu ennyo. Mami nsonyiwa busonyi mukwano naye nga buli kimu kigenda kujja drive agenda kireeta. Egenda maaso. Ensonga kale nabadde njagala kubuulira bya Kiwalabi. Yabadde alina otunula mu nsonga za Kiwalabi ne nnyina. Bazadde be tebaamanya kikigenda maaso mu bufumbo bwa mwana ono babagamba obufumbo bwatankuuka. Ukana naye dda. Sajja namugoba banne maama omusajja ali anteeka ku bunkenke. Musajja ne mugoba ne mugamba va mu bintu bino kambibeeremu. Ulidde. Ne mugagenda. Maama ebyo tetubyogerako ebya Kiwalabye. Ebintu ne tubyawuzaamu. Era nze nali nsazeewo tugaba n'ebintu wakati lwakuba ate yakola entonda. Nakola entanda. Bannange ono seddu muzibu. Era mami ekyo kye nali nina okukola. Eno firimu njagiweereza abasajja mwenna mu nsi mumanye ekituufu kye muliko sibagaye simufumbira naye nga ekituufu simulina kuwasa. Ojja kugwa ku ngeri k'omwana. Era firimu eno kandabe nga ali ewaka nzirayo mugamba agire agende nga tetananziba. Kuwajo kireka gabbi ge tuba nago.
Kakano ogenda okudde wa Vincent. Naawe. Vincent naawe omuntu gwe madde manyi nti gwe nkabirako Vincent. Kikyate. Vincent ombuulira kikigwate. Vincent nemulyoka mupita mukomba box. Ne Vincent webale mukama katalakwa mukyekyo Vincent. Ngenkoze. Kati nziba neki. Vincent gwe nompita mukomba box ate nga nali nava mu box nga nadda mu sepiki. Wange. Gwe gundi. Ebintu byowulidde. Kirayika eddoboozi lya otakwatanga oli omukazi obedda yayogera. Obedde eri owulira nga nze ngamba nze nkwagala era ne mugamba nze toyita na mukazi we mukomba bokisi. Kati ate ogamba otyamu nkuvumya okukomba ebbokisi. Bandaye. Kigambo kyange. Okujjayo nga naawe okoye bukoyi. Alenzi bana. Wegala kudda wammwe. Twalo mwenda nga sigiina ezimutuusa mu baasi. Inzo omukazi asukka 12,000. 12,000 ngo wasuka 12,000. Ani goza nyirako. Ate munnange benali jakolo n'abansiga zaaki. Mugenda okwanjula buli omba mutwalira emitwalo 9 bwe muba abantu 10 kyenda abantu 11 kakadde. Kati abantu 5 milioni 5 mugenda kwanjula mukazi transport just mufunye kibasi alidde nzamire mempulira sanyu mpi alimbo 5 temunagula bintu ngoba tokyayanjuddwa kubulya sukali bamuongeze nchane eggulo nogenda lero nga bamuongeza nogenda nchanga bamusiza bane omponyeza cha ye mama nnono nja kunywanga ye mama wa Mirembe bamuwereza kasawu ka sukali abadde nga bamuongeza mwana aguze kasawu yakasimbula kati byonna bituuse bulungi bambi neyanziza neyanzeege bebale kuba mukwano sio sikirabanga bannaayi ate bino ndi wano sikiseetegera nakwetegeera kiki Mirembe kyankoze kyogaba bino byonna yabituwadde sukaali buwunga butto ebirabiri eyo biyitirivu migaati byonna bulubandi byonna biri eyo bambi nze binsoledde bannange baba Mirembe nga atwagala atuwonyeza tugenda maaso ye mama wa Mirembe tusooke kuswaki oba osooka oyingiza ekidomola kino buto balese endomola ebale tugenda maaso kakano ogenda okuva eyo abaniga b'okukyalo baabano laba kamuzibe katugobera kati ate ono muzibe alagawa naye ajja kuwulira ddiru zaffe gwe kano osiri walo dda wamala gawuba wanakanisigala awo stupid amma tugende bakakuba engwala nga nsava kakati gana amakuba edda ga mwami ono baleeta ku caayi ate bannange kituluma nnyo bayite babalekedde sukaali eweebale mwana nyoko nga tavaayo ali munju saamugamba nti ajja atule wano nga nnywa caayi kafeero jamado oligino nemuzi mvudde naye kiri kugombola gwe obutimba abantu balwanira bulwanire abadde yali yagaana oggula obutimba mu nju yalinda bwakugombola bagaba badde bagera naye gombola tebabumye tafuna katimba naye ate musajja ono kunkekkereze bayinza obumwa n'abutunda omugaati muwala wamu naye yabituweereza Mirembe kugaya Mirembe kyatukoze wano ulira atuweereza akasawo ka sukaali akasawo k'obuwunga ekidomola kya butto biriwo emigaati bulubandi byonna biri nyumba biri munju ebintu kati ebintu kidomola ne tubanga tulina ekidomola butto tebugage kya nga bugaga kine mami naawe buzibu ate butya lindako yayawukana ekiwalabye kumbe embozi ezizze ku ssimu ziraze nti Mirembe kati omukazi ebyo omwana ebintu byatuwadde abijjeewa mbe nasinga kiwalabye omuntu bagenda ne mu kooti ne bafuna agundi balooya mukazi najja asinga ebintu n'abyeddiza byonna mwana waffe yali mu kintu wandisanyuseeko ndi kazooba ekyo kye muyita okusinga mwana kubba bubbi
kyemugamba mugati sisobola gwegulira tugambe embu tulina sanyukira mu bubbi bagende banjogerere wenna wenojjo obitiganye gundi mbu mumpadde kyayi sukaali nze bulijjo namanyina kyayi wange omukalu lwaki mumpa sukaali ono ow'ebikolimu kituufu lumondale taliyo nkugambyeko nyagala emigaati gyo omwana n'afuuka mubbi omukazi simanyi nolaba ekikazi mpuliranga n'apatayiti empeddeko ekikazi nakasasira omwereero no sijja kubinywayo nekisanyukira ebikolwa eby'ekibbi obubbi kumbe nalimu n'elementi endala ye tasobola bigula ebintu ebyewaka kituufu naye musajja nantabukira onaali wano naye mukama katonda lwaki tonziriza amaaso lwaki mbonaabona lwabutalaba genda muwanguzi ate ogubadde bantegudde engwala balina amaanyi gaabwe naamu naye tonyigira bonna kasitaffe bwe tuli ffe tukwagala itawo sajja ne bamutwala egenda mu maaso ezaaka kyokka kirabo kumbe kirabo mwana gwe guba neegwe mwana gw'olinda eti obuzibu olunaku lwajjo lwonna saakulabyeko weeyisa bubi ate olina kyewankoze naye lwakuba sisita wange ow'e Kampala yabadde alina byaweereza nga bali mu kweja vaana ewaka kale tasobola kuleka ndi avaawo ng'ali bagize ewaka bali bulungi naye lwakuba bambi bayawukana n'ebbaawo ebintu ebiri eri munaye saagala bituuke ku ffe laavu yaliwo mubali naye musajja najjawukana ne mukazi mwannyinaze muganda wange abasajja abasinga obwo abasajja ngaba bakyala baabwe baagalwa bwabwe budde bumala naye gwe zaaka olimu awo awula zaakayo muyitirivu ate buli wabayogera naawe awulira essanyu wano nga wano awulirawo essanyu wano owulidde gwe kadi nazudde kavenda lino teri kamyu ate teri walewa muddo gwalombugo gwe twala eri naye zaaka ebintu yo jawo nkutwala enkulageyo amuteganga ku luzzi teri life enyuma nga yakyalo ate omuwemba gukwata owulira ate wansi waba muddo kati jawo nkutwala emuwemba tazitowa teri njovu eremererwa amasanga gaayo kati waliwo eyateeba nali sisuubira akaseera kano maanyi mapya alyenda ali mu kintu kyokka maanyi mapya naye fulira simanyi bintu byonna era mu mutima lwaki bye twayogerako kiyogera mmanyi naye naawe nakugamba nti ekintu kino nyakibe nga tokirwisa naye okyebakamu webaka mu kintu kyalanakani oli awo oyo yanyoba ojja kukugulira kiki kikulu maanyi mapya olaba maanyi mapya nze ibadde nagikolako dda naye ensonga eri egyo wulira nakimuli yekka nze ntya ebyamaanyi mapya singa babimaliriza naye nakimuli nagamutiisa nakimuli omulaba kiri kyali kirooto twali tuli mu kirooto nendoota ngenda okuva mu kirooto nze naye nga tubadde era mbwali lubuto naye luli kyali waŋŋamba nti yali laddu ate kali kirooto wanga laddu yakkanga n'otomera ekkomera ne limenyeka nkugambye era ekirooto ne laddu bifaanagana bali batambula bombi ba Luganda nze omuntu nagenda okuva mu kirooto nga ndaba ekkomera yalimenye owulidde olaba mulongo era siyinza nakwagala njagala nakimuli nga nyagala nakimuli okudda ku nakimuli naye no sebo naye yafuna ekintu kino mukyaki buli omu amuyayaanira oli nakimuli oba abeereyo nze nange neeyogeddeko ebyange byenjogedde saaleke ndyogaana obitunulamu onnimba ate nkulimbe gwenkugira onziza ndi wano okugamba onziza mudoyidoyi ate nkya ate luli ate ku wiiki ondi aye simanyi oli mu January biki kintu eyo saala nnyo mbwale kagende kadde njogeddeko akantu kati niwe kati nosalawo ogenda kakyogamba nze osazewo okundeka wano mutaka ayagala genda nofuuka mufaaza oba tebamukkirize naye bweyisa kati ŋŋambyeko ogende mu bafaaza bw'ate oli awo nkugamba nowatabata ntowa tantiri oli waabwe naaka bintu nebintu ale bagamba nti kyotali awo kiwa banno kati oli awo
ulidde kintu nakani nzijamu bongo nzijemu ekyo nakyo kimanye nti erikomera ndimenye tudde ku kirala full swing onaabe naabe kati manyi mapya faza kyasoma obwa faza nga oyina n'omwana munnaki bwagenda genda asoma wa faza ono lyamusekerera oyina n'omwana munnakimuli nkugambe it was a laddu toyawula laddu na byaddala bino bye byaddala byendikonze naawe byeyagala okugaana eri it was a laddu like akamyanso ne kiba wekityo ngendo gire komera limenye manyi mapya ogendo giranga ali mu kaduukulu manyi mapya naye manyi twala ndoote kale tugende tuloote mutwala mbiro tugende ukiroto mama tugende ukiroto mama yegenda mu maaso nena nentuulaawo bwenti nempuliriza efirimu egenda mu maaso nendabira ddala nga pulaani ekati ewedde naye ate olwo pulaani B yo ya D sikutegedde maama buli muntu alina pulaani B olaba ono mutabani wange Kiwalabye mirembe engeri gye yamuyisaamu namubonyaabonya bw'atyo maama kyasinga okwebuuzaamu buli muntu ekisooka eba pulaani pulaani ebwegaana ogenda na B eriwa nkubuulire maama mirembe kyeyakola Kiwalabye era ng'oyagala kati tebamanyi omwana Kiwalabye pulaani B agenda funa eriwa okumanya mirembe kyeyakola Kiwalabye kyamaanyi Kiwalabye ne walaba mukazi mukulu amulabanga mirembe oli Kiwalabye yatya mirembe n'ayitawo kali buli mukazi yenna mu bbala amutya nange olimba Kiwalabye naye atuggyeko obutiitiizi ekigo ekimu kiti tekirobera mwana kutambula maama agamba nti Kiwalabye alina okuddamu alabika endi afuna omukazi omulala kati olaba nga fe abakazi wano laba fe abakyala tuli banjawulo olaba oyo bwe yamubonyaabonya kati ate ayinza okufuna omukyala omulungi omutuufu omugogoofu n'amwerabiza byonna byeriyo ebikadde laba anti ye ngombo ya Kiwalabye ye nti eyalumwa ku musota bw'ogulaako niwosanga muguwa okuba enduulu nga gwali kukubozeeko ne bw'osanga omuguwa tugenda maaso nze mbadde nteeza nti twandigenze mu kisaawe bamajidu banaatusangayo mulaba muti tugende baganda bange mbabulire nyina kizibu kyati taata akyuma akamwa naye okukyuma akamwa kitegeeza ki laba nnono naye gwopuliddewo nti okukyuma akamwa kuba kuwunya kamwa ono omwana alina ebizibu ku kitaawe ate alina tabamiruka ejabiwawabira ebizibu ebyo kitaawe ennaku zino akyuma kambu wabutasenya kireka kitaawe utasenya naye omuntu okuba ndi akyuma akamwa era kiva ku butasenya nkitegedde taata wa luze tasenya tuufu sirangako taata ng'asenya omanyi maama egenda maaso ku nsi kuno abantu batono nnyo ono bamugamba akomewo wiikendi bamutwale ewa Kiwalabye okwawukanako n'abo nze ng'omunjagaliza mwana wange awo otegeeza kyati ulira Kiwalabye abadde mu nsi y'abafumbo era ng'awangaala mu bulamu obw'essanyu obw'abafumbo laba ate mu kaseera katono nnyo bw'ajja n'ajjulukuka ate n'adda mu bulamu bw'ekiwuulu ono afuba okuleka ndi afa nnyo ku Kiwalabye eza mubeezi mwana wange nze nsobola ate okumufunira omubeezi sisobola mbu balina omufunira omuntu wange omanyi mirembe ono yakosa nnyo Kiwalabye yamulabye ennaku mpitirivu ono ate afuba nnyo lwaki omanyi bagamba teri alumirirwa nga talina kigendererwa ono afuba nnyo okuleka ndi Kiwalabye taddamu kukaaba tugenda mu maaso naali musemberedde kumpi banaye nze maama kyembadde ntiisa nandigenze ntulaba muntu ono nga mutereeza mu layini bambi nadda mu bulamu bwe mwana wange ng'oyise wala
maama akiraba ayinza okuba nga effumu lyagaludde alina ekirine kyayagala okwasa naye nga yeefuula atakiriiko zukulu wamma mutawaana mwana wange nze sirina tabbu webale nnyo maama akimbuliddemu ensonga ze kati nze nandigenze nemba nga omuntu ono mulabirira nebako engeri mba nga mukomyawo oba okufuna omuntu oba omufunira omuntu oba okuba ntu tugenda maaso era wano mumaka gaffe si webyasooka kakati ne ssebo ogenda okudda nale Kiwalabye oli gwayagala okulumba woona ali eno yeegayirira mukazi gwe bannange nenkulekera emaali era notamanya nti nali nkwagala ne waaki munnange neegobako obwenkanidde awo lwaki tonzikiriza ne tukomawo ne tuba fembi bwana gwe nga mpulira ekizibu nga ndi eri oli eno kati onyiririra basajja balala obigulirira basajja balala lika nkomewo tube nga ndi mumaka gange ngomanyi lwaki nagenda ne ŋŋamba sijja kutwala kintu kyonna kankireke nga nkimanyi nja kudda naye bwobanga oganye okuba nti yoŋŋamba nkomewo nze kankugambe olaba omusuma waliwo omuntu gwoteesa nemirembe n'emirembe mirembe ng'erinnya lyo munnange lwaki otunulanga sheitwani nange nsuba okubeerako naawe mukwano byonna byogedde mbiwulidde era gwebale kubyogera naye abasajja abasinga sibeetonda nze netonda oba bakiteeka mu kacupa ki bambi biki naye wekiba bwe kityo bwemba nabikola chaputa yagamba waggalawo chaputa aba agiggadde tatera kuddamu kugibikula kuba batakyalina byaginoonyaamu echaputa eba nkadde kati ali ku ssuula mpya era ssuula embaaya amekuwa mbere kyogamba tonsonyiye lengera omuntu kati omuntu ono ogamba oti akusonyiwe nga gwe wagenda nga gwe gwasobezza ki byaliwo n'olw'ensonga eyo laba ono omukazi si mwangu mbadde nsaba okwate obukakamu n'emirembe gy'oyingizza wano obukwate osituke bulungi uliriza ofulumuvire ngambi amugambye oba oganye okutegeera kino teri kyakulowooza situla empale zo osituke ove wano okay kakati no kibadde kirooto mbu omusajja azze omwegayirira mbu nange tandise okuloota omusajja ono atandise anyookeza bubaani pulani B edwa kakati kafero jamaada saagala nasooka ayitawo bantu kutandika kutusirwalirako bwe siruwalizi wano atambuza maanyi saagala yasooka n'ayita mu mpita tali ya muzannyo firimu egenda maaso laba amaka ali eno yeeyagala mwana muwala embeera yeeyo naye mbandi wano nga Kiwalabye si ono nga Kiwalabye ono ng'ayagala kudda kati ssebo emboozi yakyuka ng'aginyumiza ono bye yaloose ayogera ng'ebyaddala ebyaliwo mu Kiwalabye yazze Kiwalabye ngazze kwendi yajja kwendi nali ndoota naloota akomyewo naye ate ekyo kakati mirembe nti alabika Kiwalabye alabika ale ya planning ayagala kudda alabika embeera gyali emukubye ekyokubiri Kiwalabye mulogo nnyina yafa bulogo eddogolo lyasindikira lyalemwa n'afa ddogo lyamuddirira n'afa kakireka ne Kiwalabye atandise okundoga naye alabika akyusizza ku musawo gy'alaga ono w'amaanyimu gwalala atandise omuloota naye naye Katonda wange andaga kati Kiwalabye aba ayagala kudda ayinza okudda ne pulani endala kati kye tulina okukola nfuneyo omusajja omu wangi
Omusajja ogenda mujja nga tebalabika. Abasajja babbula. Naye maaso. Kanawe kunga maaso abasajja babbula. Mande tebaliyo. Bakolinizi. Nti ate gula mmere waka. Nze omusajja gwenjagala si wagula mmere, si wakunkola nviiri, si wakungulira kibuli kimu nkirina. Nze ngenda omussaamu ssente. Ndowooza mulaba embeera eyo. Abakazi bwe batyo babeera. Saagala musajja. N'atuuka embeera n'emutabukira n'atandika okwagala okuwasa. Kati ebintu byonna bigenze bikyukamu. Ayinza kulimwa. Ayinza kubulwa. Egenda maaso. Ngenda kumpaamu obudde. Naye nga si kanene nnyo naawe. Akade tekagenda kubeera kanene. Mirembe nina okufunya omusajja akujyamu. Egenda maaso. Kuba ebbanga eddene Kiwalabe tuyinza okuba tumuwagga. Tayagala balweyo nga tannafuna musajja banaakoma okulwawo Kiwalabe ayinza okudda. Kiwalabye tadda balina ofuna omusajja yanguwa. Era yanguwa obanoonye kangende ndabe vundi ono oba naasoloku. Kale ogenda okudda eno. Wabula mwana gwe mannaye mwana gwe ku kye wankoze. Maanyi mapya ali eno. Kansooke njiwewo ekikajjo kino. Ngweko. Kala kiringa kaka. Eyo laavu y'omukyalo yamutute mu luwemba. Takyagala kumuva ku lusegere. Kakati okuza wano ku muyembe guno uleetedde ensonga nkulu nnyo yabyanfuna ate n'okwongera okunyweza emitima gyaffe awamu. Ebbanga ly'omaze ku kibuga nkakasa bulungi nnyo nti obadde okola si bwe kiri. Ono ye maanyi mapya. Basi wuliriza maanyi mapya. Oyinaayo ssente enterekeze wajja nazo oyinza ne bwe busente butonotono bw'oyinza negattirako kale tubaako kye tupulaninga kubanza ebirowoozo byange gy'oli binene. Kaba nange maanyi mapya olaba maanyi mapya. Kale nagenda ve wa kizibwe wange omanyi byagwawo mangu awo nangamba omanyi genda mu kyalo. Kati sente nali mbanja nyingi naye zimu teyazimpa. Ate endala ze yali ampadde nali na mukwano gwange nga zenkola zemuteresa. Zenkola zemuteresa. Kati sasobola kuzikola ki? Kuzijjayo. Kuzimujjako. Nawe nagenda okugiranga ninawe emitwalo ago. Abiri gogayina. Gennera mu bulamu bwange. Ani na mukwano gwange awo minwe. Musajja musuubuzi nnyo. Minwe mumanyi. Minwe mumanyi. Minwe yangambye mule emitwalo 6 ampeemu 2 mu luvannyuma lwa wiiki ezi. Kati ate nze sente zo namba denzitadde mu ddagala lya mbuga zizo olengera emmanga nga sina bulungi sente mbaddewo na butwala 4 butwala 5. Kati ate bongamba nti 2 ogayina then tugateko bugasi mitwalo gya 2 tumuwe 6 tulindeemu 2. Ate zonna bwazimpa ekigendererwa kyange nzikuwe womanyi wozikuumira sobola okulinda ekintu kyamaanyi mapya ngonjagala. Ojja kwagala. Efirimu yino tugenda maaso biggwerawa. Kakati ogenda okuva eyo taata nga asooka ayambalira ekanzu ye. Bano bazanya n'okuzanya. Chairman. Ebigere bino byolaba. Bintwala wo. Nfunye obuzibu ewange eyo. Abadde agenda na chairman. Kyagenze ne kyekuŋŋaanya ne kijja ne kyekate wange bweddu. Ewe waagudde ekizibu ekinene. Muwala wange. Muwala we yabbye omusajja. Jo. Ewange nze sibbangako simanyi mwana jjajje musaayi gwa kubba. Bugaga bye byonna byakoledde ebbanga ddene. Ebintu omusajja byonna byakoze abaana we bagenda mu basajja babagenze kubabba. Olwo mutawaana kinsonga. Kati nsonga ki erigiza ati? Ensonga yo saagitegedde. Kubanga tamanyi lwaki omwana we yayawukana nebba. Yajjako ewange. Ebyo nno nabinyonnyola nnyina. Kakati ate nze nnyina yanyinyonnyola
konza kange ndabe chama kati no yebigere bina kati okoze otya ulida ekyo kyenyini kyekibadde kintwale ompe ku makesi nkoze ntya kakati ekizibu kiri kimu kujjanjaba ndwadde gwe nga tonnagitegeera okitegeera bulungi kubanga gwe kati nkulaba oli mu kunoonya ddagala naye ojjanjaba endwadde gyotokola ki gyotomanyi kati amagezi ga mulundi gumu kwate ekkubo wesse mu ddene ogende wa muwalawo omubuuze omutawaana kiki ensonga okutuuka okusajjuka okutuuka ku sseeryo akubuulire abadde ayagala atema emiti gye ne kyamani w'ekyalo n'abantu abawera agende abawanyula omuwala kibooko kino kyamani kyaganye amugeesa okugende muwala omubuuze ayawukana atya nebba tomanya tosala gwakawala muyinza okugenda ku ekyo okwogera musimanyi mbu omuwala yabbye ebintu by'omusajja naye ng'ate omusajja naye alina ekintu kye yakola owulidde kali sooka woogende kweni kale efirimu tulaba pulani B chairman efirimu yino webale kale afande kyenje ntegeere kyenvizo oyina mu mutwe sizabwera kale no omanyi bagamba bukadde magezi takubulira kya mukaddiya kakati nebigere naye okomawo nombuulira anti ekibadde kintwale wu kiwedde okomawo ebifudde ebifaayo eri enja kujja tuli kanzire wange tuli mu kalulu katuwuuba nze ebyobufuzi byannema kalulu katuliwo era ngende eno fulongo neŋŋamba oba okutewa kati ensonga enkulu enti kyama azirese era tuli mukyama buno bwe bulamu bwange bwe bulamu sente yavayo talina kyalina naye abayaye bennaku zino naye abayaye ebikazi noke babibbeko bitegeere namuka sente nagaana naye sente ebintu bize bituukawo sente nazimira kano ke kasuwa ke nnina mu bulamu bwe ketulina ndowooza bwe tuno musajja gwenkwaga nange mazima naye banaye kino ekisajja kimenya amakomera munange gira akasente kaffe muneeto kakwata bubi munaye mwana enkwegene alenzi tonneesiga ate ayagala ayogere ng'akutteko kuba oyinza okyusa ebirowoozo zino sente zaffe tujja zirwanirira teeka ene wansi waliyo ebituli teekamu ene ngaggulo teekamu ene gwe bebi kulaba eddamu mu kiwanyi kasirwawo kangende muwole ova ku muntu apapa okugenda okuwola omuntu samati ngenze naye nkomawo mulengera wani ennaku zo sikyakutegeera tokyagala kundeka njagala sente zaki ezakameeza ono ennaku zino munyiivu kozikwata ofune ezakameeza najjamuwa ezakameeza siwalirangako ku mamayo nsaba ezakameeza sagano waba bakiwandikawa nti nze nino zireka buli lunaku maama owaye nagamba okukiwonya empi ekikukuba sitaata kameeza lwaki okwogera genda oyiyeyo omulimu okuli okazi bakula n'abasajja bakuula owulidde oli asasula sukulu fiizi zaffe musaasiremu olwolumu genda oyoze engoye mubagagga nja kukuyamba n'atofayo mwana we kwe n'atafayo aba musiru naye nze engeri gye ndi mugezi nfaayo nsonyiwa sigenda kukiddamu bazaala jiniyasi sigenda kuddamu nja kusanyuka nga temuzeemu kweriga gwate munoonya wendi we mweyolera tugenda maaso egenda maaso laba amaka amakambwe kati makambwe gano omanyi amaka kitegeeza amakambwe banainaga okunoonyeza omwana okikola otya kweni kikyotalaba owayi maaso kikyoleese kino ani oyo ate abalakita baba n'obudde bungi owulidde kino ekimyula yawe watunula ate alikamulesi tegaliiko
Kale kategaliko. Ye bannange mulimu. Leba neji ndi muneji. Amuletedde eki. Tusewa. Chokandange wena. Chana kirese chicho gwe. Mazari. Wanyi. Yatubayo makava. Nayo kitegera ndiridde bulenga kanzije kana kalimu kamalirize. Wanji. Ya mwana anoli wa best kakati ochagala kigwe kityanza bakomera nga menya buli time. Kuma cha mutondo leggolo nekiro ne kumaliri morning glory. Wanji. Basajja bonna. Mwana ayinze kugamba Katonda alekya akola mwana. Kitegera. Ola nze ndiye myufa abiri n'endebe ya milioni nako n'enzijuzaawo. Kali ngenda kuddiza kino mu ngeri yakoza muzigo ne mu kwa kyalali. Bwana, tweddia. Nze mwana era jja kubejjagala gwe kitegeera. Ngenda kubejjagaza mulire ngenda mubejjagaza. Firimu yino situka. Yagoba omusajja ewaka katatandise gwa mu binsomba byuma. Situka bakulabe. Wa kale atalina kyolabe ekyalali kiri munda. Ekyakabi era kyuka gwire pamanyi ga propera. Wabadde yingira. Gwe bwabadde gye wayiseewa. Wayiseewa? Ngambe wayingide wazizengoira. Twayise wano ne tugwa mu ewa. Kati woba oyita ofulume ewa. Kate lwaki nfuluma ewa sinza tawanyikanga kajobu sikamaliriza. Fulume bweru. Kali wampe ekida kyatula mpo. Fulume bweru. Ne maso sema diru emfu. Kati tebampadde ekida kyatula mpo. Gende bweru twade bisati. Omuliga abadde amanya ate ebye. Yagenze okulaba akajini k'omukazi kakaddala. Omusajja mukuleete. Enkuleetedde omusajja. Ate omugoye bugobi. Gwegala seba ekituufu teri musajja ng'ali ku alaali okujjako oyo gwe weefuulidde alaali. Naye ate gweyagala bali alaali ng'olaba bafudde alaali. Tuma omusajja n'omuleetera. N'olukondetera omusajja alinga alina entambi za sitoovu ate obutambi tebunnakula badde bukyali butototo. Obutambi bwa sitoovu. Oyo n'oba naye togula ntambika. Buli mwezi muba mukungula entambi empya ku mutwe. Mirembe ongoba. Genda naawe batasobola kuleeta mukazi sajja ali mu makulu. Genda onsobedde busobezo ondetera otya naawe ekitaagululo ekyo. Amuleetedde ekitaagululo. Kangende enji omulala. Inakuleetera kawuki. Ate abaniga abalwawo okwoza andaweya. Leetera kiniga nnyini andeetera ekiniga. Jewa. Kyonna tekiriiko wudhu stupid. Tulira nakubi. Awule mmemme musinduukirire. Sajja kugwawo. Laba ekiri eno anti daavu y'omukyala. Ono addidde omwana ayagala ali mumuyigiriza gaali taleeta obuzibu mu kkomera. Kubanga ayinza okukomera entebe eno kw'otuula kubanga eyinza okutulusa. Lekana enviire kano jakumbasire kamera. Tereera gwe wali. Omukazi avuga eggaali mbatya. Ayinza okutuuka kukomera ng'ekufulusi zikyasiba bulungi komera abasibe. Zaaka. Njakayiga. Omukazi avuga eggaali mugirayo embwa nze. Kale olaba Zaaka. Olumu ngenda n'enziraawo ne neebuuza singa saakufuna n'alijjawo omusajja alina obwongo ng'obubwo obuyiiya. Munnange nange ndabiraawo Katonda yabikola magero nagenda naye bannange abaavu baba bamanyi omukwano. Mu butuufu tosangika Zaaka. Zakaliya yonna tegera kye bayita okutegu. Zakaliya omuzanyisa we nyakwagala gwe. Nyakwagala enjuba gyeva ne gyeraga. Njagala onfune bulungi. Nze nkwagaliza birungi byerere wadde sina kye. Egenda maaso. Nakufunidde omukyala. Kakano ssebo ono teyajje wa Vincent.
gagga talanise omuganda yafunye omusajja omukazi omugagga omukazi ate Vincent ali mu saizi ya gundi siganye maaso omukazi badde omufunyire tuganye omanyi bagamba plan A bwegana funa ku plan B kati onaina mukomba box ate we yali ausigalo ba ausigalo sibabeera na mukisa gwa byanfuna mbu kuba balayi sisobola okujjako nga bw'ogambye nti mukyala alina ssente alina buli kimu bw'abakkiriza okufuuka namba 2 awo nyinza okulaba engeri gyenkikola ulira Vincent kyayiiya kkiriza kubeera namba oli omukazi tayinza kubeera namba 2 nga yennyini wooda kanaawula era n'akimanya ndi oli namugee mutu adda muntu atali mufumbo kali ngenda kikola ntya ge mazima kwendi sente weeziri kati tukole tutya kyekiddako kati kyoyina okukola ulira amagezi engeri gy'olina abusigala ono mugambe abusigala mugambe olina gy'olaze mugambe mugenze mu safari mutukula tomulaga nti ofunye omukyala era gwe tomugamba nti olina omukazi gw'ofunye tambula butambuzi ove wano bw'oteeka kaliro egenda mu maaso yingiza jjiya ng'ojjayo kwegamba ninye kaliro kakulaki mbenga nkabalansinga bubalansinzi kwegamba obavuge awe museku idling kakati nno maaso ekintu kino maaso olese pulaani nkugambye nze nkwagaliza zuukuka weebase nnyo abadde afuluuta bamuwadde pulaani bafuna oli omukazi ayina essente aye tomugamba nti eno olinayo noba ove mugambe ndi ogenze mu safari ate nooba okoma obeerayo eddakiika 3 musuulire weeza okulya dduka mugenzizeyo mu safari kumbe era aba mu safari nokimanya aba mu safari byalaali abakazi abalina ssente baagala nga yafuba ofunye essente ate kikukwata kwoki ayi ndo okufuna weweevu nga nyumi awe nga kanu naye nengatto eno nga ndabanga empya engatto yeri ayina shapi eriko shapi kikyate minwe sente kwolwo lwennyini ulira zikwata n'azimpa yazireeta miliyoni emu emitwalo aga mama sente gwe baziwona yazibaddiza mba nakatambula ebigere naye mba ntambula nti nzikirira mu kigobe nti nsanga Peter ono mutabani wa gundi n'abavubuka abo manyi mapya oli yaŋŋamba maanyi konze wangi n'asooka nkuba oluyinga simanyi naani alunkuba maanyi mwana gwe nalabe munyenyesi nga waliwo n'omwezi omulala ogwakira akumpi nga byonna bindi mu mutwe kati musajja gwenze ngenda kukwaki mu nsimu bamubba kyokubba tokirina okuleka obweyamuneekampala mbunkola kakati manyi mapya okumanya mugezi muzibu bamukuba nesente bamusanga nazo mbu yaddamu n'aziwola kati gwe yawa emiliyoni emu emitwalo 2 agenda kubawa 240 gwe mukazi gwe oli mugagga nkuzalire mwana saagala kuli todamugereraebinobigale ogenze kampala mwekoyakoya emiliyoni 2.4 omwezi nga kutandika okulekebwe olina okumanya tuli bagagga manya omuntu gw'oli naye ye mutuufu amagezi okumanya azitoba ebigambo azitoba ebigambo dental formula sintegeke lwa bigambo bye jankulaga ne laavu linnya munyonyi kwasigenda kugulira esingaawo kakano tuba tuli awo bebi bana ekikyate ng'olagawa ndiyani mbadde nsibawo ngende nga emulirwana wali nti wakansibyewo bakuwa ebisumuluzo ng'okomyewo kumba abadde asibye omukazi ani muyayaddaala kudduka ku mukazi bana ekikyate olagawo ekibadde kikupapya obutanninda kwe twafiiriddwa kwe mpa ekisumuluzo nkyuse engoye tugende ffenna kati ate wenaggulawo weba wena akulinda oyambale kati ani anaakuuma ewaka ate ng'obadde osibyewo kati
kati mbadde njagala mane na bamulwana mugamba omwana mubalekere ebisumuzo n'oggulawo ngoze gwe kuume ewaka weni ali wadde omaze osibawo atagwa ekisumuluzo okuumeeka mukazi abeeraka yekufulu yeeka mbuuza ogenda sulayo oba okomawo leero kati onookomawo nja kubuulira nga nkomawo wenaaba nnemereddwa era ebyokufiirwa obimanyi genze mukufiirwa ate nga nali wagenda safaari wiiki ejja kumbe byonna abibala kati eriyo afunamu ng'akomawo ng'aga ekituufu tuziise naye enzira wiiki ejja ku safaari zakayo nomanye ekiriwo kali n'okudda eno yonna tugenda Kampala ono nga gyabulira ku baawe ne Kampala ogenda kukolaki munnange tugenda wa Kiwalabye ensonga za Kiwalabye taata azikutte wansi ne waggulu simanyi nange taata yamala taata yanyiize ayagala nsonga zino zimaliriza nga kati nno mugomanyi nti akasaka kajja kuddamu kamere kuba tukasumbuye ennaku zino nga tukasumbuwa kati ate wonodde Kampala kunukumawuddi menti oba oli mulwadde lumbugu lwaffe luno lujja kwonooneka tekijja kusoboka sobola nedda nze sijjalwayo nkubulidde amazima era ngenda akuba nkoma omwana bambi togera naawe ebintu bino ebyobutadde bibi mwana gwe ndigonjabulira obeera ogenda ku mwana gwe togaana okudda bintu bino ebyobutadde ojja kunga kaabira wano kaakati waliwo yagenze ku kicuba banne bagenda omuletera ekirenzi banne yalayirawo okutemi nekala ate ebikazi ekyo bitubba amannyo bitukuula ebinnyo byasungula okalaba wekalanika kusimayirenga kalina omukazi mu nju kumba oli kunkala mutete tudde awo njagala banenze njagala ebintu si bingi era olina okubanga olina ekyuma mutooke ngabuli mugumu ekyo kizibu kyange ogamba nti oyagala kuntuma emirundi emeka olunaku siwali buzibu I can run asante ensobi abasajja bana ekyogeza gonjebwa ate bana relationship okumanya etandika bubi ekituufu gyeggwera gyandibadde etandikiranga naye etandika bubi abantu basooka kwegonza omye ogenda okulaba wiiki eyiseewo mwana tomanyi nti omuntu ayogera ne besi wenina ogenda okulira oli ayogera ndi yajja ayogera sitiriyo kumpe yakyuka eddoboozi ali wano taseka nnyo n'endulu agikuba mu luzungu walala taseka nnyo aseka byonna byonna aseka mu luzungu abalami bala emirundi bane mwana gwe koina ekyana gwe abadde asula eri mu nsigo waliyo n'ebiku mirembe kati ate nze njireese emirembe ngenda gikuwa emirembe naawe ojja kutya agenda okumwebaza bw'atya ne mwana gwe agenda okulaba nga ekkomera lino yeetaaga kumenya ntuula bebi ate onaamanyi okubalabirira ntituula naye mwana gwe anyi kwendi ate kakati kayungirizi weebale property manzi tova ku mukazi omugagga ate nga kibooko ne balenzi bwe bajja baku kali n'asooka atuulano bamwamba yogeri kulanga ekkomera alaba oluggi komera alabyeyo ajja kulimenya mpozi naze seteeseteese tugenda maaso kati nga ekiriwo mbadde ngenzo gireringa aye n'omunika naye akulaga njava tali bubi mbadde nyala nsooke ngende ngambe bano abagenza okuba ettaka yiika ziri basooke babe nga baki kola kitegedde basooke batwaleyo akabaka akaba afu yakaba bwonaba okomyewo kale omusaayi twekebe naye tujja kgenda atukeere omusaayi buli omu amanye munika bootongo gwalina ali ku levo ki nsiina buzibu ekyo kirungi ayinza okuba olimu mbadde surprised nnyo kaakano mutigiddewo ayinza okuba ali mu ghetto weapon ina omuntu ogwoyagala oyinza obula kaakano waliwo azze n'enkutu ze manya waliwo omugugu enkutu bwe zityo nze mbeera wano mbeera eno munnange bulamu buli nabo balekera sirina muzibu nange nenga akanzije waliwo ankubira obaani ono wangi
Ndio. Eh. Ategwe. Kiki? Ndi walako badde ogamba ki? Ulira. Sorry dear, sijja kusobola. No jenaze nga nasulayo. Yes, kukyala. Uliziganya. Yagenda kusula. Right, kale kankule. Tujja uliziganya. Bila bulungi. Owai. Wanji? Pulidde ku simu ogamba nti oli wala nnyo waliwo abadde akwagala aye n'omugawo ogenda ssulayo. Olina bono omuntu gw'ozza okulaba mulirwana waffe oba ali okumpi gy'ogenda ossula. Nedda nze wano wenza okukyala. Wena ndonzo nsanze siriiwo najjendaga naye nyinzo. Ate ekyokusula aliwo obuzibu. Gw'ojja kunsanga nze njja kunsangawo. Nze wendi gwegenda gy'olaga ojja kudda. Nasooka n'alabanga ekirooto. Oli muzannyo oba osaagamu? Nedda nze tewali buzibu ojja kunsanga oba naye kiki? Kyogamba onneeraliikirira bannange. We nasulanga ewo tinasaasulayo. Wano ate wa mulala. Mpozzi ataawo. Omugenyi azze kusula. Lahabula. Bye twabaze. Kino ekintu banne bukyangu baladdiiru kiwedde. Kaliro. Kati wangambye balancing ono bannaye. Uno omukazi yalina sente, yalina amaka, yalina sente, yalina nankani. Kakati awembuuliza Mirembe mba ngenda mukola ati. Katama iki agenda kukola? Innocent zu. Obudde bwakedde dda naawe. Ekyo nakyo nga kikulumya omutwe. Oyo Loozi Mugambe wafunye omulimu embalala. Bakwetaga. Ono amugaye gamba omukazi. Loozi Mugambe ni wafunye omulimu ewala, ugenda wala. Mukubira akasimu Mugambe ate beera n'essimu yo, beera n'essimu bbiri. Ono joza wapya omuwendala n'oligolese wako omuwendala. Bw'oba oli ojjako eyo eno. Kukyalako oba muki. Bw'oba oli wa Mirembe ng'ojjako eya Loozi. Zimu. Bw'oba oli wa Loozi ng'ojjako eya Mirembe. Tugende tukole ekyo. Gwe ate nkwagadde. Kali guno gufuuse mulimu. Tugenda maaso. Kakati naye abakazi bano bannange banne ate osanga omuntu nga ye mufumbi. Mukomba box amanyi okutereeza bbaawe. Yamulabirira munda watyo bano tubuuka mu kalaayi ne tugwa mu kyoto. Ye bigenze bitya? Banne yo mufumu amuziise ndi katalemere ku ngulu. Badde. Ne oli omufu yadde wa mputu. Tumugamba bakira baya gamulinde kalemerawo. Naye ensesi. Naye bannange abantu baziise omuntu. Abantu. Abadde ayina emikwano. Gubaddeyo ombadde munda. Tugenda mu maaso. Naye kyenzudde okuziika kubanga kumanyagana. Bulijjo tokimanyi. Kuba ndabye abantu ab'enjawulo bendudde okulaba. Ba obi nga mulimu n'abaana benneerabira edda. Nzizeemu ne mbasisinkana. Naye ng'embeera yaabwe ennungi. Naye kuziika kuno nga kwakunyirira. Emmotoka ze okuziika nga kwakunyirira kuno. Naye wakati awo lwakuba nyumyamu badde tubadde awo n'abaana twasoma nabo we tusangidde bano bagundi ne banga bagenda kuntwala tuteme abaana batabani bannaalongo nti bagenda kuntwala eyo waliwo ekibira ekirina emiti emirungi tuteme ku manda naye nga kale emiti tugitemera ennaku 5 ne tugirina ne giwotoka ennaku 2 awo ne twokya ekyokero ewiiki kati ojja kundaba nga tulesa amanda ago ate balina okugawoza kubanga ewiiki kugokya ekyokero naku 2 kulinda miti kuwotoka naku 4 kugitema size weeks 2 deyo nga nkusubwa newa nekino kyawusigalo kinyirira nga gwe tomanyi nege mwana gwenya kulinda wenero olina okunnindira ddala ogattako ennaku 4 zire ez'okwozaawoza amanda batulina okuganjala n'ogapakira ogwo gwe mwezi kadi mu mwezi ajja mulanka mu lunaku lumu tofaayo kanessanyu lyange mwana gwe ate abasajja they can pretend egenda mu maaso kakati no saagala kunsiruwalirako
Why? Wani. Olwaki onjalire? Mungambe ogenda sula nkundete mufaiso gw'abagenyi. Nkugamba ati ngenda. Nze ngenda sula mundira ababbi bantuukireko wano. Wani agenda bagenda tubba leero. Twagayo ogenda sula tewazze kukyala. Naze kukyala ne bannaye omugenyi wajja n'omwalira kati abagenyi bannaye bakyala gwe mubanno mate mubanyumiikirizaako. Olina okunyumiikirizaako naye nga wenkunyumiikiriza. Leka naawe mpozi nga woyala wano tusula offembi. Nawe mbonne. Va muzanyo. Ate muzanyo. Ya talina mmanyo Katonda gwawedda ennyama. Wamma jangu okyale. Tekirina buzibu. Tukumenya amakomero ekiwulire. Nambuzi kinaawo. Genda okuddayo nga utayimbwa bufu. Vaayo tonzunza vaayo. Oyo ndo omukazi mukambwe. Naye bino nono omusajja alina emikisa naye tamanyi. Kaakati tuba tuli awo. Efirimu wetandikira waawano. Ono asitudde mukazi we iteewo. Tuleetera maama mukulu. Munnaye maama muto. Munnaye tusanyuse nnyo kusanga naye ebintu munnaye byajja bubi. Yafa. Munnaye kitalo nnyo ekya muganda wo. Kitalo nnyo ddala ojja kutusaasirira ddala ojja kutusonyiira ddala. Wakati we nange. Laba. Fusebo. Kituufu ddala kubanga ebintu byonna ebyali muto wange bye yali akolako. Byonna baabikwasa nze mbitambuza. Webale nnyo. Kati nno ensonga zonna nno yasigalamu. Tukuta olugendo ntambula ne tujja. Tebalutumidde mwana. Ono golaba ye mukyala wange saamanya. Era ddala teyamanya. Be. Omanya amanya gajja saamanya teyamanya kuzaala mwana. Yono saamanya. Munnange mwana yatukola ekizibu munnange nitugamba katujje tulabe munnaye nga tujja. Ono kati mutowe muwala wange Kirabo. Kirabo yuyo. Muwala. Ono aba kirabo kya buli ono kirabo kya Zakaliya. Oze era namwe era kambanjulire ono muyinza okuba nga temumanyi. Ono ye muto wa Kiwalabye. Mwami kozi Kaliba. Yoyo. Kakati Kadiba naye wali muto wa Kiwalabye. Naye ensonga etuleese eri emu yokka bwete. Twagala kumanya kyava kuki muwala wange Mirembe okwawukana ne mutabani wamwe Kiwalabye. Ulira gafa abakulu ebintu abakuta banakubaako kye baamanya kubanga abantu edda ensonga abantu balemagananga ne bamanya nti bantu tebajja kukwatagana ensonga nebanga eri bwetyo. Maama Mirembe ye nnyabo mukazi wattu wazaala omwana wandali munna amanyi bamuwaana akubuulire maama senga kiraba mwana oyo munange singa tewazaala mwana kizimba wandibadde omere ekizimba mu lubuto. Kyokka mu mwana wange ali kizimba. Omwana w'empisa talina. Era mwana gwe omukazi gw'omwana gwe wazaala omukazi n'alyoka akakana ku muganda n'amuvuma. Saamanya sirika. Nakugana okwogera nga nange njogera. Mulengera. Towulidde oli byabadde ayogera? Biki byayogedde? Nze omwana wange tugenda maaso. Nti abaana bo bozaala bakisiraani. Kikyamu kikyayogedde awo. Naye taata. Lwaki tulina mpisa? Muli bantu bakulu. Lwaki temwefuga? Empisa zammwe muzireese ne ku bugenyi. Naye gwe tolaba nti maama we yabitandise? Tugenda maaso. Nti ennyonyi enkulu yeeyigiriza ente okubuuka. Kirayika omwana eri empisa azijja mu bakadde be. Obwedda twogera nga tuli binyonyi. Kumba obwedda ndi nkaza lujja mu binyonyi bannange kale kambuuke ndimpa abaana. Nedda taata. Nedda tetuna bambi bano bampisa. Eza kinyonyi. Munnange tetugaye nti kinyonyi naye olugero luno lugwa mu mbeera bweti. Mu ngero zonna ze musazeewo olwo. Olwo mulese essaawa eno. Era kubiriwo agala kunnyiza. Musonyiwe. Famire nno ssebo olabira ddala omwa. Era banneeze mbabuulire okuwasa omuntu sooka olabe waabwe. Azanze asonyiwa abasobya.
ensonga yabaleese wano bwe mwazze wakyamu maama yabagambira maama wa Mirembe yandibadde ayita Mirembe n'amutuuza ensonga okuzoogero zitegera obulungi wano bazese balina okujja ekyayawula abaana mwe bandi badde muyita muwala wammwe ne mumubuuza lwaki yanoba ew'omusajja ekunoba lwaki yagoba omusajja n'amubba n'ebintu ffe twabibalekera ffe twazaalibwa tulimu eno embeera era tumanyi tulinoberamu bwe bulamu bwaffe obwo mugende male nomukubira saamanya sirika kuba tewamanya sirika tolina kyomanyi saamanya tewamanya maama nga asooka akuba essimu mutakaali eno sooka bagiwulugumya alo nyabo mamuto Kiwalabye mwana ngo oli waka mama wendi waka wano waliwo abagenyi bo mwana munai mama abagenyi bano bagenyi bo abagenyi bano bazze wano bazze bakyamu nze mbagaye wano emuze siwe mwina okuba maama wa Mirembe ne bagamba ne kitaawe tonolera nze mbagambye bali wakyamu era mbalagiridde bajjeeyo wo baleke bajje mama twalita amugambye bajje kale mbalinze tugenda maaso agambye alina ofuna ndetera asidi wano anyakalaki neno azze agala kulaba gende agala kuntuga abaana ono tebabeere bangu nja kubawa ekitundu ekyokusatu enkya eno gyobadde olaba pulaani ba mu bufumbo bobala nti oli ku pulaani nenonyayo b singa giwunya nate nga bulijjo eminze mbadde nkuweereza zigenda mu Jamada Videography wali ku Energy Center shop number B22 tubaagala nnyo mwe n'abawagira ebina Uganda mweraba